COVID-19 akyaliwo nnyo wadde ng'omuwendo gw'abalwadde n'abakwatibwa gukendedde. Okukendeeza ku mateeka g'omuggalo kye kimu ku byakolebwa gavumenti okulaba ng'abantu baddamu okweyagala nga ne gye buvuddeko abayizi batandise okudda mu masomero. Ng'ekolagana n'ebitongole eby'enjawulo, gavumenti kati essira eritadde mu kusomesa abantu engeri y'okwekuumamu ekirwadde kino. E Kyotera, gavumenti ekolaganye ne Amref Health Africa okuteeka mu nkola emitendera gy'okutangira ekirwadde ki COVID-19. Kisookera ddala batuwadde ebyokunaabisa engalo nga buno obwolinnyako ng'onaaba. Buli ssomero lyafunayo bubiri bubiri, amasomero 85 ku 112 gaafuna. Baatuteerako akasabbuuni ne kasanitayiza. Abasomesa n'abasawo b'oku byalo be bamu ku bali mu kutendekebwa mu nteekateeka eno. Abasomeseddwa basuubirwa okusomesa bye bayize mu byalo eby'enjawulo. Era tusigala tubayigiriza embeera z'okwewalamu obulwadde obwo ng'okwambala masiki, obutakumala gakolola, bw'oba owuliddemu okukolola okwogera mangu eri ttica n'asobola okukulabirira mu mbeera esingako obulungi. Tetusomesa Covid yekka, tusomesa buli ndwadde zonna ezivaamu obukyafu. Mu masomero agawerako okutuukiriza obukwakkulizo bwa minisitule y'ebyobulamu okwerinda ekirwadde kya COVID-19 kijja kuba kizibu olw'ebbula ly'ebikozesebwa wamu n'abantu mu bitundu okwesuulirayo ogwa nnaggamba. Psychosocial support gye bawa kati abayizi twaligiwadde n'abaana kubanga ffe abasomesa baagituwa naye n'abaana n'abazadde n'abaana bennyini kati nga bwe batuyisa wano mu training kyalibaddeko wano we tuconverginga n'abayizi baffe ne bababuuliramu. Generally we do it, naye olumu kisaanamu n'abantu wabula kati nga mmwe. Bu temperature gun obwo butandise okwonooneka olw'ensonga kati bukoze emyaka ng'esatu, simanyi oba bwakolerawa, naye obumu bwonoonese. Era abakulu b'amasomero batusaba tubalagirire wa gye bayinza okubugira. Ndowooza bwetaagamu ba computer setting. Weewaawo era omuntu y'omuntu, omusomesa bw'avaawo mu kibiina weesanga omwana akoze eki, tekimugaana kutuula ne munne. Baamanyira okutuula bonna bwe bagenda okuzannya, oluusi era tebagaana kutuula bonna. E Kasensero wamu n'ebitundu ebirala ebiri ku nsalo ate nga byetooloddwa amazzi, okufuna obubaka obusomesebwa abantu wamu n'ebyetaago ebirala kukyali kusoomooza kunene. Tutambulira ku bulumi nnyo nnyo nnyo. Ekisooka, wano bannanyini maato batusasuza nga bwe baagala, era bwe tutuuka eyo Kasensero nabo bannanyini motoka nabo ne batusasuza nga bwe baagala. Okuva lwe baawulira nti ekirwadde kigenze kikendeera, era nabo ne bakyusaamu obutambala masiki. Enkolagana n'ebitongole ebinnakyewa eriko ekiseera ekigere, kale nga gavumenti erina omugugu okulaba engeri gy'egenda okutwala kaweefube ono mu maaso okusobola okutaasa bannansi baayo eri ekirwadde kino.